Jackson takasoke dovera mbuganda toyiga ngangero. Semutego tegulu ala mugongo wachi wali we simba mbuganda notadaye wa mwembali. Ne programs zo zinyomira nyiro akubaka tsichazira ba. I was enjoying the things. Nena oyogera nyo luzungu zungu Jackson. Oyogera nyo luzungu zungu. Yogera oluganda ato rumanyi. Orumanyi ne nyimba zezi munzira bawo. Enyimba zo yimba nzira ba neto chafulumya chichi. Lwaki togenda mune bakuwandikira yoko bano bagundi ba waliwo gundi ono gwentiro okuwulira simanya Rafikani Oman Rafik lwaki tagenda nakuwandikira enyimba oba kino ekirenze ekyebirevu kigundi Dada Andre enyimba okuyimba okumanya ndi musanyufu nnyo okubanga otumanya mu bulamu bwange era ne gyempeereza ku roundabout ojja kunzikiriza nkozesa olulimi olunyanyimbe akagamba bakayita good orator. You're the best orator I've ever seen. Your words are music to my ears. Era nebaza engineer olw'akanyomero eddoboozi lya Katikkiro mpuliriza n'enkula era naffe omulembe guno otusembeza nti ku myaka emito gye tuli ndi musajja siri mukulu nnyo naye neesimbawo ku bwa LC5 Nakawa embavu gye nazijja buli omu yeebuuza naye nze muli nkimanyi buli gy'oyogera gye tuli otuwe essuubi n'okukkiriza abavubuka ky'amaanyi nnyo weebale era yongera mu maaso mukama wange Jackson weebale kusiima bye njogera bw'oba obigenderako tomanyi oyinza okufunamu weebale kusiima ekitabo mukigule kigula 75,000 abambanga nti nyingi nnyo naye bw'oba wagenze entebe beach eyo ng'otuteyo gundi ono gw'otegedde olekayo mmeka naye oyinza okufuna mu kitabo ekyo ebintu ebiyinza okutambuza obulamu emyaka emirala mingi nnyo bampadde n'egundi ekitabo nawangudde Jans Award oba nammwe mwannonze simanyi baŋŋambye byabadde byakulonda naye ku mikutu mwateekako mwebale nnyo nawangudde bana ekitabo ekyo kijja bakolera n'akawandika ebitabo bitaano nyina n'ebirala byentegeka kubanga kirungi okugabana by'omanyi n'abantu abalala weebale Jackson DJ Shan kale nsanyuse banaye okubalaba oluvannyuma lw'ebbanga eggwanvu nsanyuse nnyo.